Bubadde bunkenke. Mazigano okukuba emiwabo ku luguudo lwa Parliamentary Avenue nkya ya leero olwa bbomu ezibwatukiddewo. Oluguudo lwa Parliamentary Avenue kumpi ne Palamenti nga kuliko minisitule y'ebyempuliziganya, ey'ebyamateeka, ofiisi za kaliisoliiso, ey'ebyenjigiriza, ofiisi z'ababaka ba Palamenti n'ebirala bingi. Wetutuukiddewo tusanzeewo emmotoka etette omuliro okumpi n'omulyango oguyingira minisitule y'ebyamawulire wamu n'okulungamya eggwanga. Walabisenga aluwe ebitundu by'omubiri gw'omuntu ebibadde bisaasaanye okwetooloola ekifo bwe mwetebereza okubwatukira. Abasimattuse n'ebisago balabiddwako nga bateekebwa mu kabangali ya poliisi bwongezebweyo basobole okufuna obujjanjabi, wabula ng'abalala oluvannyuma bateereddwa mu ambyulensi ezizze nga weeseewo akabanga katono. Abantu ab'enjawulo ababadde okumpi babadde beetala okukirako namutala omunyage kente nga bwe bakozesa obuuma obuzikiza omuliro ba fire extinguisher okuva mu bizimbe ebiriraanyeewo, wabula nga basira nsaano ku mazzi. This is very wrong. The time the bomb has bomb. Up to now, we don't have anybody who can rescue the situation. What is this? Oluvanyuma polisi yabazimya moto, etusera n'ezikiza omuliro. Mu kaseera mpawe kaagana ekibinja ky'abasirikale ekitegulula bomu kituuse, wamu n'embwa za polisi ezikonga olusu. N'akatayi tekasaza abamu ku banene mu bitongole ebikuuma ddembe ne bagoba omubadde omuduumizi w'ekibinja ky'amagye ekisooka Meja General Sam Kawagga, akulira poliisi y'amagye Brigade ya Keith Katunji, Brigade ya Serunjo Jiddamulira akulira ekitongole kya poliisi ekikesi, akulira ebikwekweto mu poliisi Edward Ochom, akulira poliisi erwanyisa obutujju abaasi bya Kagaba n'abalala. Motoka za ambulensi zibadde zeetala obuteddiza okulaba nga zitaakiriza abayinza okuba nga bakoseddwa. Tuli mu maziga mu Kampala Central, tubadde tubitwala nga byokusaaga naye kati etutuuseeko bomu bbiri mu Kampala Central. Ate ne bakyali bano sports ze balonze ziri key sports nga CPS nga Parliament, wano tebazanyirawo. Naye okulaba bakyali bano bazze nga bali determined, kitukakatako okubeera nga tuli more vigilant. Waliwo n'abakugu mu kwekenneenya obutambi bwa kamera enkesi abalabiddwako mu kwongera okukungaanya obujulizi. Ebyokwerinda bisigadde binywevu okwetooloola ekifo kino nga n'amakubo gonna agoolekerayo gaggaddwa. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi.